Tubadde tulina betwagala omugamba no batusooke tugambe kokwe. Musooke mumbuulire ki ekibadde kigenda n'olwo olugambo naawe. Nadda musooke mumbuulireko nga muweereza munnamu. Ne mu kulaba okwangu ono Brandon yandika kuwadde obulungi. Kituufu sooka olumpe munnange ate ki ekigenda mu maaso. Nena mwate mundeke. Ffenna tewali atakimanyi. Naye kati obinyumisa obulungi. Oyo Fiona oyo. Abitegeera. Bamoya akulimba oyo Ana. Nze sibimanyi. Leka ndumuwe. Lumuwe wamma. Anti murese. Mbuulira munange. John twamusanga ng'anywa omwenge n'essigala. Ekiki? John ono mukwano gwa Musumba Patrick. John omukulu waffe abakulira. Oyo yennyini owaffe. Atutwala wano mu buli kimu. Akugamba gwe yakowa. John yennyini ng'ali ku mwenge walagi. Tabadde muno tuzungana tugenda okulaba ku John nga tumusamba musanga anywa omwenge. Omuweereza munnaffe. Olimba naawe. Nkutidde. Mwamusanzeewa. Twagenda omulabako ewuwe ng'ali ku sigala. Bannange. Akacupa ka walagi. Nga mbitwala mbigambako Musumba Patrick. Maama navaawo nze nswadde. Pisi lindako. Ono naye alikuwadde bubi. Nze natwagenda olaba John. Nendekayo sikaavu. Tuba tukomawo nenjijjukira. Nengamba Andrew genda ogireete. Andrew ye yamulaba. Andrew n'agambako nze. Nange ne ngambako Fiona. Fiona n'aluzunza ono mu butasirika naye n'aluwa ono. Bannange. Ate ono naye n'atatuula n'aluwa Musumba. Teyamulaba. Ng'ayogera ng'eyamulaba. Tulugambye. Bannange gino emimwa gino. Tunaakola tutya bannange olugambo luno okuva mu kkanisa kubanga n'ono abyetemye ng'abadde abikola ate nga naye teyakoze Sister Peace olugambo luwooma. Luwooma lutya terukuwoomedde gwe kansooke nkubulire oluyita dduzu olugambo lukunyumira gamba wali otuma nga tufudde n'olugambo mu kkanisa kaakati gw'ate ng'obadde obyetema ng'eyamulaba si bituufu bituufu wamulaba tubuze Andrew ajja tabyogera anti sooka owulidde Andrew ye yakola ki omanyi ki oba yasala busazi bigambo tekisoboka ye mukulu waffe akola ki atutwala jjukira nze ndi just assistant we Andrew yamulaba anti kaakati omanyi kyotalabye tokyetottola ng'eyakoze eki ng'eyakirabye kuba kaakati wano emugenda ku mukooti bakubuuza bujulizi buliwa obulaga nti wakola ki nti nange nawulira nti nalaba Andrew yamulaba nti wamulaba bukakafu ki bw'oba olina ndeeta Andrew ate twamuleete wa Musumba Patrick n'akweka oyo Andrew nawe yeegana weeganyirwa kuba bamuwa ekyokulya alinga atali musajja tulina okusala amagezi engero 18 olw'omukaaga lugamba nti emimwa gy'omusirusiru gireeta ki gireeta ennyombo akamwake akamwake ne kaleeta ki emiggo gyakola ki gyali buli lwoneetemanga byotakoze eki weesabira emiggo weereetera emiggo tulina okukola ki tulina okukyusaamu n'ekirala mu Zabbuli essuula esooka egamba nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okutuula ku ntebe y'abo abalina ki ebibi Jo Andrew twalise ogamba otya sigamba naye nno obwedda nkunoonya ng'onyamba omufunireyo omutwalo oba olinamu ku sente kuba nina ekizibu neetagayo nno kasente naye Andrew nakugamba ebyange naawe byaggwa naye tewakitegeera naye nno omanyi gochaga nti bebe nfunide kasende beso manyiki nze Andrew nawe olugambo lwatambuza naye nze Andrew sagala kunsembelera no lita lugambo naye mpa ku sente zibinulu siza na kwegayirira wani mbobo nyamu ku sente wandi mpadde kubazo sente nzeta ngubuli akasesa Andrew sigenda kuba sente akasesa yoni sigenda kuwa ne 10 naye alina iki manya mazima omanye kitufu onyima sente wegira nayo kimanyi tulina ekyama kyama kinawe kiri kyama kyo andi amazima nze nga manyi amazima gaki
Notwayendera kusanga ng'onywa omwenge n'esigala. Olabye byogera wali. Ebyo byayita ulya namanyi okumusanga. Nze nkutaasa wano. Byali noba wansanga. Twatusatisa naawe. Wanimpaddeyo nno. Kati ogera kyo munkuwe ssente. Niwe kitaba ekyo nsobola okwabya buli kintu anti musobola akwagala. Kale yabya. Genda oyabi. Nze nkwate musobola okusenga kwogera kunjaga. Kati togenda kumpaawo. Andi lusigera kuwa ssente. Nelo wanimpadde kuba nsobola nze ngenda kati. Genda twatusatisa naawe. Ebyo ekivubuka sekutiisa okwisa kanga. Kale. Zabuli olunyiriri olusooka egamba nti alina omukisa omuntu oyo atatambula mu kuteesa kwaki kwababi. Kaakati bwe tubanga John twamulaba obanga bwe tuwulira nti twakola ki nti mwabiwulira naye nga temwakola ki tosobola kutwala kintu n'okituusa ewa musumba twandisoose ne twogera naye nga tetunnakola ki ne sister Peace kankugambe omanyi Andrew engeri gy'abadde ayagalamu John asobola omusalako ekigambo kyo bwe kiri anti kyekyo kati ekitegeeza yajja n'aŋŋamba bituufu tekisoboka kubanga kituufu Ze wamma nange zakikiriza. Andrew asobola okubanga ebigambo yakola ki yayiya abantu basala ebigambo naawe nsobola okusalako wana ebigambo neŋŋamba ye ng'anyirira nnyo ye ng'ali bw'ati neŋŋamba oyo nno yeetunda neŋŋenda n'enkusalako ky'otali Andrew tasobola kugira kuwayiriza John. Weebale nnyo Brenda. Ekyo tekisoboka. Kankubuulire mu nsi muno teri kitasoboka. Nolaba sister Peace. John yawa Andrew Mary. Yamuwa kasente. Yamuwa kagoye. Gwe waba gwe ddala osobola musalako ekigambo. Nsobola musalako nsobola okisala kubanga nange mba nnoonya bwagaze eriki. Munnange empalana mu bantu mwana wattu. Lekana bulesi empalana ziri mu bantu ayinza okubanga abantu basala ebigambo naawe toli wano mukwano gwange osobola okugenda wali n'otemako ekigambo nti namusanze ate nga Andrew John yabadde amulisa ng'asobola omusalako nawe sister Peace. Andrew yakozeemu ensobi yandisoose n'atuula ne munne n'akola ki n'ayogera naye katulabe nedda kangende mugambe Andrew sokojje asobole tuteese kati Andrew andi nze omanyi nze nkuwaniridde tebabizeemu okwabya ate ng'oli siriasi nkwabe okugenda nedda nze wobeera tompadde ekyo kiri ayisi oyagala nkolagana eggwewo bulungi naye kati omanyi buli bwali busungu yajasi nali netise busungwe naye kati ebyo biveewo naye kintu tokizimbya nnyo buli bwali busungu kakati obadde olinamu nesente kakati omanyi kakati sitakuwa kasente ate kompadde sente nze kati nze wuwo tuli bakyamba kyaffe sister Peace Andrew naye akimanyi nti mbadde saagala John era weyabiŋŋamba namugambirawo ngenda mulope anti yakubuulira nga tekimanyi nti osobola okukola ki okubitambuza naye wabisitula bitwala wani ate noono laba wabitwala ew'omusumba ng'alinga eyabirabye kyokka nga naye yakoze eki bamugambye bigambo sister Peace nkubuulire nze sigenda kyuka mpaka John yo nga bamutegedde kuba simwagala kati wano naawe kakikugambe naye sooka olabe bino eno naawe olina byokola mu kizikiza bye tutakola ki bye tutamanyi leka kugamba nti John sister Peace linda nange nina ebyange naye tonkwatangako nooli twamukutte maaso ku maaso oyagala tumale kukola ki musooka mumpulirizeeko ekintu kye tulina okukola kiki tusooka tuyimirire mu kusaba tusabe ngaffe kubanga nga tusaba mukama amuswaze nedda ate amuswaza atya naawe olina byokulanga eyo kati bakwatidde mu bwenzi bakusabe katonda akuswaze bakwatire mu bwenzi nsinze naye John balina omukwate ye agamba tebakola ki lwaki kyoyagaliza munno gwe tokyeyagaliza gwe toyagala bakwatire nso nti tewali yali ankwatiddewo naye bamukwata anti manya naawe olina ebibi byokola mu kyama mukwano tukwebaza webale kulaba Awakening Films tugenda kubakolera films n'endala nyingi nnyo ezinyuma jjukira firimu zino tuzikola olw'okugulumiza obwakabaka bwa Katonda n'okugolokosa abantu baddeyo bafune okwagala kwa Kristo munda mitima gyabwe kati tubadde tukusaba otukolere ekyomuwendo osubscribinge ku channel yaffe ate bw'omala okubirizeyo abantu abalala lwakiri 5 oba 10 oba 2 basobole okusubscribinga ku channel yaffe kigenda kutuyamba okwongerayo guno mulimu mu maaso tugutwale ku level endala
olwo kristu agulumizibwe. Tukyakolera firimu ez'endala nnyingi nnyo ezinyuma, n'olwekyo subscribinga ku channel yaffe ojja kubeera ng'ofuna buli firimu yonna gye tuteekayo. Mukama kuwa omukisa, Mukama kole bulungi.